era nga tukyali ku muto ogugamba nti Cissy awo n'atwalibwa ewa Ssenga we. Cissy yali kyajja atuuke ewa bazza kyabwe yayisibwa bulungi nnyo ddala, anti nga naye mu kukola obukozi yeekukula. Kyokka bwe baamumanyiiza amaaso ng'ate n'emirimu agitwaza kinnawadda, ne batandika okumukijjanya bakizibwebwe kubanga yali amwagala nnyo olw'emirimu gye yali akola obutassa mukka. Ate ye tezigattwa kyamuyisiza ddala bubi nnyo okulaba nga Cissy aganze ewa okumanya yakituusa wala yalowooza nti osanga singa anaaganje ewa bwe ayinza okumwezza. Nkale yatandika okukola ebintu ebisobola okukyayisa Cissy eri bazza kyabwe yali musajja mwenkanya omugumiikiriza asooka okuwuliriza ensonga n'oluvannyuma n'ageraageranya ddala kyalaba nti kituufu. Tezigattwa buli lwe yatwalanga ebigambo nti aloopa Cissy olumu teyamunyeganga wazira okuwuuna obuwuunyi nti oba nti mpulidde. N'olumu n'amuddamu nti kale nja kubiraba edda, naye ng'emirundi egisinga obungi awo we bikoma. Kyokka bw'ataddangamu nga nno Cissy anaasojjebwa ku luwonzi, anti ng'addira essungu eryo lyonna lwaki gy'aloopye tebamufuddeeko, n'alimalira ku mwana muwala Cissy ng'olwo ajja kufumba akima amazzi asale endagala ayere enju wamma n'okwoza, ate nga bw'atayanguya ow'embuya tamwebalaabala, ate nno akole nga yeekozesa yekka. Ogamba nti kale naye mukazi wattu ng'akola bw'akyungibwa. Cissy yakola ng'atyo ng'omuddu nga banne bali wali beetigukira, nga bw'agambako nti oba namuli jangu omperekereko emugga, nga byamuddamu wamma bimuzza emmeeme. Olwo ebyali ebiyungu ku bawala bonna abakulu nga byabavaako dda bya Cissy. Lumu bazza kyabwe ng'ajja agamba mukazi we nti mukyala, nze ndaba omwana ono bukyajja akola nnyo, ate tewali kye twali tumuwaddeyo. Kale nze kati namuguliddeyo akagoye kano asobole okuyitiramu mu bantu oba okusabirangamu ku sabbiiti, anti omukazi wuuyo okusinza omutonzi akumanyi. Naye bambi asanyukeko. Musajja wattu gye yali asuubira abalamuzi yasanga bassi, anti mukazi we olwamala okuwulira ebyo eyali aseka n'anyiiga yenna n'azimbanga enswera enaabojja, n'amubuuza nti Cissy g'ogulidde yekka olowooza nti yekka yakola wano emirimu nga banne batudde, olyoka ogulireko wano ye yekka? Wano Cissy alina olugono luyitirivu ku banne, ate wannabbwaga okufaako obufi, ng'ate bamuyita munafwayinga kababba. Omwana oyo talina kyasobola kukola, naye omuwulira okukuba akababba n'olowooza nti mpozzi mu kukola yenkana ndogoyi. Muwa olugoye, nze naagaana omukisa gwe gw'olaba nange tonnangulira lunkulisa kunoga mmwanyi, naye ye afunye muwe mukadde. Ate nze nkyayina kye njogera ne kiwulirwa musajja wattu, n'amagezi gaamwesiba. Yalowooza ky'abayogera nga ddala takiraba, kyeyava asooka okusiriikirira. N'oluvannyuma n'akyukira mukazi we n'amugamba nti ŋŋamba mukyala, oyo Cissy si mwana wa mwannyoko ddala, naye gwe nodda mu kuyomba nti kuba namugulidde ye wandirinze ne mmalayo bye njogera naawe nonziramu. Ko tezigattwa nti ssebo nsonyiwa mbadde simanyi nti okwogerako obwogezi kinaakunyiiza, era ebyo mwami tubireke. Omukyala ebyo yabyogera bw'afuluma ekisenge. Yamuyita kyokka omukyala n'alabika nga yali tawulidde. Bazza kyabwe yaddamu n'amuyita nti mukyala gwe mpita, leka kwefuula mpulukutu za musota. Tezigattwa yakomawo n'afukamira awaali n'amugamba nti ssebo nzuuno. Ko nti kebera gwawe emitwetwe olabewo olugoye lwo olyoka oyomba ebitaliimu. Nakyala bwe yatunula ku lugoye wamma akataafa ensonyi, anti ng'olwo yeebuuza ekibadde kimuyombya. Kyeyava yeebaza n'akamala. Oluvannyuma n'anenya mbu lwaki teyamugambirawo n'amulinda okumala okwereega. Musajja wattu yamutunuulira n'asirika, teyamunyega.
bakizibwe ba Cissy beezira kulaba lugoye lupya ne bamwanguyira nti Cissy ani akuwadde olugoye? Nko Cissy nti mwami alungulidde nga nsiima emirimu gye nkola. Nko bo nti ezaffe ziriwa? Ko Cissy nti ndowooza mmwe temufunye. Nko bo nti lwaki ffe tetwagala? Ko Cissy nti mugende mumubuuze. Kazzi bambi aluggulidde ku ppata asudde mu nju kijjinja kye baava bamuyiikira bonna ng'abaduumire ne bamuvuma ne bakamala. Bamubuuza oba yajja kufunira ku kitaabwe era ne bamukomereza nti kati oba nga bawaddeko ye yekka kubanga yakola ennyo era ajja kubakolerera. Era nga bwe baayogera ddala baakituukiriza anti ne yali asobola okuseesa mu mmere yakoma ku olwo ng'olwo mukazi wattu yakola buli kimu ng'ate nyaabwe tabagambako wadde okugenda emugga. Mukazi wattu n'akola n'abanga omuddu. Ekyewuunyisa ng'emmere okutuuka mu ddiiro nga nnyabo wange Cissy tajjukirwa. Bwe yabanga ennyama nga mukazi wattu yasembayo okufuna ate eggumba okutali nnyama n'akamu kyokka ne balimuwa nga bwe bamukomereza nti anti mwana mubi omala kumalako kwata ggwe nga ye yeebaza ng'alya kyokka Cissy ddala yaliiranga ku maggwa naddala babaza kyabwe bwe yabanga taliiwo. Mukazi wattu bwe yatuulanga n'amala yeekyusa nga baamulabye dda nti nnyabo Cissy tonnaba ojja kwegaala nnyo. Bwe yeetereezanga nti maama mpozi emabega ekuliyo amayute wegaliwonera otutuulireko obulungi nga ffe twafa dda. Mukazi wattu n'alyanga emmere nga n'okuwooma tewooma.